Bagamba, our lives begin to end the day we become silent about things that matter. So, ebintu ebisinga ebituluma tutera okubisirikira, yet they matter. Tubadde n'ensonga zaffe nga zituluma, nga zitunyigiriza, ng'ate ziri mattering. But we keep silent, we remain silent, ne zisigala nga zitunyiga. That's why nsazeewo ne ngamba, no, enough is enough. Leka constituency ezalibwamu mama wange, gye nzalibwamu, gye mbaddemu ebbanga, experiencingeko ku kintu ekirungi. Yeah. So, ogenda kujja kuboyi mupi. Subire kukira mu kibiina ki oba mu kisinde ki mu byobufuzi. Kya NRM, MP, UPC, Power, FBC. Yeah. Omanyingira ku referring anyo ku terms. Bagamba, leadership is not about the next election. Leadership is about the next generation. Nti, let's not focus about the election. Let's focus on the next generation. Next generation, yach. Next generation, you know, jetulimu, jetudamu. It's the generation of the youth. Robert Kyagulanyi Ssentamu mwagala nyo. Kuvada mwagala. Because of the message yayise eri abantu. But ekindese mu bufuzi si Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekindese mu bufuzi nzizenga oppressed Ugandan citizen. Yes. Oppressed Ugandan citizen nzizenga omunansi wa bulijjo ayina embeera gy'ayita mwenyigirizibwa ng'atasobola okufuna solution yaayo. Yensonga lwaki sizze kugamba nti ngenda kubeera chairman, saagala ba LC wano nze ne ngamba njagala kubeera MP. Kuba mmanyi if I become an MP, njagala kubeera n'amaanyi agamala agali enough. Basically, nze nzijjidde ku ideology gye bayita people power. People power ideology eno yatandika dda. It's the same as the government. People power, bobo explaininga people power kitegeeza maanyi g'abantu. Bobo explaining ekigambo government, government chitegeza, explaining that it's the body of the people, by the people, for the people, to the people. That means in the people is the government. Kakati ekintu kyenyinza okyogerako nti fe we have come because of patriotism. Yeah. Titwagala ensi yaffe. We have not come. Because we fear the future. Fetuze because we want to shape the future. Fetuze because nti twagala funa fame, twagala kola chituba deno nga tuina fame ya fenga tuim. Yeah. But tuze because tuida bienga te wali wo chintu chigenda kusolving ansonga. Nga oh if not only we standing up netuzi solving. Kati let me give you an example. Fetuba demo buyimbi. Nenga, for example, omuyimbi akera kumacha, for example, callback tunes. Nga company funa 80%, omuyimbi afuna 10%, mune company, collecting company, na ifuna 10%. What's that? Goso kuyimba uluimba na uvirango funa 10%. Nga lufugira musimu yo kusire njiru kaga 10% yoba na setemeka. Nga chuchuyo gedi, kuplani inga chuchu utianga bakulonze kwa MP. Echo, definitely, that is oppression. Umutosa kera kumachanga ye, nanyi ni chintu, idea for the mutu. What I want to assure, even the people in Lubaga North, change doesn't come from Lubaga North. Change is coming to Lubaga North. President Museveni, mwende na gamba, ntini, na yugira kubayimbe, aba ingile biobufusi. Nalawa amagezo kwa kusigala mu muziki wa mwe. Ibe wufuzi mubile, kiri bari akabisobola. Ibe wada bigamba, MP Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ya kubile na gamba, nti, agera kwe simbao, kwa president, kwa kubili, abili mugumu. Nzize nga muyimbi. Nzize nga mutuze wa Uganda. Nzize ng'omuyivu amanyi kye ngenda okukola. Nzize ne ku lw'abantu ne ku lw'ebizibu ebiri mu bantu. Okitegeera. Nzize because there is a need. Kati nzize ku lw'ekyo. Size nga muyimbi mbu ngenda kozesa amanyi gange ng'omuyimbi. Era what I want to urge to the people is that njagala bafune banjagale because of my ideologies.
Sagala banja gale kubanga nsobola okuyimba. No. Njagala banja gale kubanga nayogera ekigambo. Oba najja ne basubiza ekintu. Nabo kye balabanga kigenda kukyusa obulamu bwabwe. Yes. Ti okera ku macho lweyo oluso. Oluso lwasawanga. Tosoba dule takati kusawa kisawe. Tekisoboka oli waliwo wetaaga ab'enso 10 ne basawa ekisawe ne kiggo. Lero wetaaga owakuuma kamu akasawa. So we need new ideas to solve new problems. Yeah. Yes. Oze okwesimba ku muntu kasante Moses. Amaze bisanja bibiri nga kikirira abantu be rubagano. Kitegeeza alina experience yafunye. Bw'osobira okola bwoki ekyamaanyi. Oza lwaki Obama yafuga ebisanja bibiri nebamu n'avaako? Goloza yali tafunye experience ya amaanyi mu bisanja bibiri? Anti eno Uganda. Kaina nti bo bafuga ebisanja bibiri. Gwe waki olowooza balina ekyo? Nde gundi ye system ya. Goloza lwaki ba building a system eyo? Because they know nti omuntu waabeeranga mupya aba ne new ideas. Aba ne new ideas empya zagenda okuwa abantu. Oli already aba exhausted. Take a look at soil. Ettaka eriri exhausted. Bw'osimbako ebimera tebivaayo bulungi. Because it is so exhausted. Era olireka ebbanga nerisoka nerigaininga. We want the twagala saagala kasiba nti njagala awummule afuke advisor wakamenya omupya. Ekitegeere. Nze ndete ideas empya yazongera ozibuildinga according to the experience gy'alina. Ekitegeera. So but si mu bubi nenjagala tukikole mu bulungi. Yes. Cause I'm a newborn with new ideas. Yeah. So mkulu wange kasiba nte nsaba ontegeere si mu bubi. Give chance to the new ideas. Lete ideas empya ezigenda okuyamba eggwanga.